Ekika ky'enjovu akabbira omuvubu. Jjajja w'ekika kino ye Ssessanga. Ssessanga yajja n'ekintu era Ssessanga oyo ye yali omusituzi w'amafumu ga Kabaka Kintu n'engabo ye nga bajja. Kintu bwe yamala okukuba ekibuga kye ku mutala nnono eyo mu Busujju, n'addira musajja we Ssessanga n'amuwa ekifo ku ntonnyeze era kiri eyo mu Busujju. Ku ntonnyeze Ssessanga kwe yazaalira omwana we Mukalo. Ssessanga bwe yafa, omwana we Mukalo n'amusikira Kabaka Chwa Nabakka oba Chwa asooka eyajja Mukalo entonnyeze n'amusimbira omutuba e Kambugu. Okuva olwo n'okutuusa kati butaka bwa Mukalo obukulu buli Kambugu era Mukalo ye mukulu w'ekika, akulira akasolya konna oba afuga ekika eky'enjovu oba kale katugambe yakiramula. Ab'amasiga mu kika kino eky'enjovu waliwo Kikomeko e Luubu mu Mawokota, Ggulu e Busaabala mu Kyaddondo, Kakembo e Bulingugwe eyo nno gye yava n'adda e Zirannumbu mu Kyaddondo, Ntambi e Lubya Kyaddondo, Ssentomero e Zinga Bukunja Kyaggwe, Ssemakadde Empuku mu Kyaggwe n'erya Ssebanyiiga oba Ssebanyiiga ekyazi Kojja mu Kyaggwe. Ab'enjovu balina emirimu emikulu mu Buganda era omulimu gw'ab'enjovu ku Kabaka omukulu gwa busumba bwa nte. Omulimu ogwo gukolebwa Ssensalire omutaka w'e Kawoko, mutabani wa Ntambi e Lubya. Ssensalire omulimu gw'obusumba alina engeri gye yagufunamu. Olwatuuka Mukalo n'alonda muzzukulu we Ssensalire okugenda n'abaana b'abataka abalala abaagoberera Omulangira Kimera e Bunyoro okujja okusikira entebe z'abajjajjaabe. Munnange Omulangira bwe yali ng'ajja n'addira Mpinga ow'Olugave mutabani wa Kasoma Nakatanza ow'Emigadde n'amukwasa omulimu ogw'okulabirira ente ze yajja nazo era n'okukwatanga amata ge yanywangako. Naye bwe baatuuka mu kkubo ne wabaawo omuntu omu n'agenda azza omusango ne bamuwozesa, omusango ne gumukka mu vvi, ntegeeza ne gumusinga. Omulangira n'alagira Mpinga okutta omusibe oyo eyali amaze okusalirwa omusango. Mpinga bwe yali ng'agenda okutta omusibe kwe kugamba munne Ssensalire nti nkwatira ku nsumbi y'amata g'Omulangira mmale okutta omusibe. Ssensalire munnange naye teyagaana, n'akwata ensumbi y'amata. Mpinga naye omulimu ogw'okutta omusibe teyagulwako era olwagumala n'agamba Ssensalire nti mpa ensumbi yange. Ssensalire kwe kugaanira dda, n'agaanira ensumbi n'agigaanira. Mpinga yalaba biri bityo ng'omusango agussa mu maaso ga mukama waabwe. Abataka bwe baabuuza Ssensalire kyavudde agaana okuddiza Mpinga ensumbi ye, ye yabaddangamu kimu ng'agamba nti bw'amaze okutta omusibe nze ne ndaba ng'engalo zirimu omusaayi era nga tezikyasaana kukwata ku makula ga Kabaka, ku makula g'Omulangira. Munnange Omulangira n'Omutaka, Omulangira n'abataka abalala bino bwe baabiraba ne basala omusango. Ssensalire n'asinga era omulimu gw'obusumba n'aguweerwa ddala. Kuva olwo n'Empinga n'aweebwa ogw'obumbowa ku Mpinga
Okwo kwennyini kwe kwava olugero olugamba nti nkwatiraako bwe bumbowa, anti yali abuliridde ddala oli bwe baakwasa, yali abulidde. Nkwatiraako bwe bumbowa, oli yali abusumba, obusumba yali abulidde. Ente ya Kabaka enkulu Ssensalire gy'alunda eyitibwa Mugumba. Nno linnya lya lugero oluggwaayo nti omugumba azaala bagenyi. Endere ya Ssensalire yamuweebwa Kabaka, eyo gyafuuwa ng'alunda ente, era erina n'erinnya eyitibwa Takiweerezza. Linnya lya lugero luggwaayo nti atakiweerezza yakiyita ekitunzi. Ate omuggo gw'akwata ng'alunda ente nagwo gulina erinnya, guyitibwa Beerempya. Erinnya lya lugero era nalwo luggwaayo nti beera empya ne beerabira emiryango. Munnange edda Ssensalire yabeeranga n'abalaalo bangi eyo mu bizinga by'e Ssese ne ku lukalu. Abo be baalundanga ente za Kabaka ze yakuumanga. Era buli Kabaka eyalyanga Obuganda yawanga Ssensalire ente y'okumulundiranga eyitibwa Mugumba. Ente eyo yavanga Ssese ewa Mukasa. Ssensalire yennyini n'Empinga be baagironanga, be baagigobereranga, be baagijjanga e Ssese ne bagireetera Kabaka. Kale Kabaka bwe yamalanga okugirabako ng'agikwasa Ssensalire n'endere Takiweerezza n'omuggo Beerempya. Ente eyo ye yavangamu omuzigo n'amata agaayozanga oluwanga lwa Kabaka nga Kabaka oyo aseeredde. Emirimu gy'ab'enjovu emirala kuliko ogw'okukuba eŋŋoma eziyitibwa ennyeenya. Kuliko n'omulimu omulala ogw'okukuba akadinda. Omanyi nti omukopi aba n'amadinda naye ye Kabaka aba na kadinda. Ssempyangu mutabani wa Ggulu e Busaabala ye yavubanga enkejje Walulenzi eyayalulanga abaana ba Kabaka. Ogwo nagwo mulimu gwabwe ng'ogeddeko gwakuna. Ogwo mulimu gwakuna mu mirimu egya bannaffe ab'enjovu. Kati balina n'omulimu omulala. Katale ow'Essunga mutabani wa Kikomeko e Luubu yali mukomazi wa Kabaka. Mulimu omulala ogw'omukaaga ab'enjovu be baasamiriranga Lubaale Katonda ow'e Butonda mu Kyaggwe. Nkyali Munabusiro, Saava, Bossa, Musi, kyakulombojjera ebintu. Kati ab'enjovu balina amannya gano ge batuuma abaana baabwe. Naawe geewulirireko. Batuuma abalenzi Ssemmambo, Kakembo, Galabuzi, Kikomeko, Ssentomero, Sseviiri, Muzingu, Batte, Sseddyabanne, Ssentulubalo, Ssezzooba, Ssettyabula, Mbazzi, Kiro, Ssessanga, Ssenteza, Ssozi, Sseggujja, Ssekandi, Bitalo. Bitalo nno y'enjovu. Ssekimpi, Ntambi, Wavvuuvuumira, Kayaaye, Ssengo, Katunda, Kayiga, Ssenyomo. Abawala Nassanga, Nassozi, Naggujja, Nanteza, Nabitalo, Nabwato, Nakate, Nabatte. Amannya ago bagatuuma. Omubala gwabwe Nsimbi Amasanga, Nakate ajja.
waliwo n'ebisooka ebirala bye bongerako naye olwaleero katukomeko wano. Naye kijja kuba kibi okugamba nti katukomeko wano nga sibabuulidde nti ab'enjovu baazaala bassekabaka bano: Kagulutte Bucwereke e Bugga mu Busiro, Jjunju e Luwunga, Ssemakookiro Ekisimbiri mu Busiro ne Muteesa ow'Oluberyeberye. Kale katukomeko wano. Beere bulungi, mweraba.